nja kusaba complainant addemu aloope ensonga ze mu lujjudde lw'abantu bano bonna tumuwulirize tusobole okufuna okusalawo as a team. Atunze mwami Lukeera Ddaani, aguze mwami Sam Serugo, ababaddewo mwami Andrew Katete. Naye ate mwami Ddaani yebe namubuuza bwe yagulako era ettaka lye yatunda yali yalijjawa, nantegeeza nti naye mwami Kanyankole yali yamuguza. Kati kyo kyandeta okuba nti tunoonye mwami Kanyankole kuba kati bonna yabaguza, atubuulire ku bombi yaguzaani ettaka eryo. Era mwami Ddaani yansuubiza nti yali amusasula, talina na ndagaano ya mwami Kanyankole, yalinga amusasulira ku mobile money. Mwami Ddaani badde nsaba naawe ddemu onyonyoleko, nyinza okubanga n'ebigabo byenkyusizzaamu ng'omuntu abantu bawule, kubanga naawe endagaano gye wagulizaako mwami Serugo ngirina wano. Kati mu biseera ebyo nalina office ku Equatoria nga nkola ne Latifu oyo. So mu 2017 nafuna omwami yali alina ekyapa agamba taata we yafa nakimulekera tekyatuuka manyi onyawa ekyapa kino kiri nenoketingawo nedabanga sobola okuba okuliko wekibanja naye musasule nenga alina interest ettaka nekibanja. So byonna byonna tumbikola nga Latifu oyo naye mu bintu byamataka atunda akola ki nga nina ali ofisi yange mwatuula. So netulocatinga wano kati bwetutuuka wano ekyapa bwe kyali kigwa Latifu nangamba walinawo taata we. So nemugamba nemuza katanya abira nagaba omwami bamutaka Kanyankole munoonyeeko. So nenoonya Kanyankole nemugamba Kanyankole owulira Oluganda? Ntuza ku lugambo nemunoonya nemugamba njagala ekifo ekyo nkitwale okinguze. Nangamba nze wano saagulawo najjawo buze emyaka 2 era tamanyani yali nanyiniwo. Nemugamba no kati awuze nsobola kugulako kubanga nina ekyapa kyensasulako ekyawano. Nangamba fine pasente. So nemutandika omuwa sente nazimuwa mu installments, sente ezimu nazimuwanga mu kashi. Olumu era yankubiranga nga ayagala sente nemuga akankwesanga kuba naye sizirinawo zonna lumu, sente nezimuwanga mpola. Naye sente ezo zetwaze nalina omuwa tezaggwayo era nayisuubira nti endagaano nyinza okuginkolera nga maliriza. Ye nangamba ayagala genda mu kyalo, so teyankolera ndagaano, ye naava mu kifo nenkitwala. Kati wentwala ekifo nga Latifu ndi naye mu office munyonyola nti Kanyankole yagenze kati ekifo ngera kitandika okukikozesa ngenda funa omuguzi nkole kintunde. So kwe kufuna mukwano ono Sam nangulako. Bwangulako kati engeri Latifu gye yanyambako okula kufuna Kanyankole nemuwa ku sente. Bwemuwa sente nga yali okunyompa yali amanyi atatula mu ofisi yange. Onavawo nonatandika okukozesa ekifo. So yatandika okukozesa za 2018. Kakati omwaka oguwedde okuva 2018 Sam nakozesaawo era negyali abira n'avaayo n'abeera wano nga alabirira wano. Sam n'akozesaayo banka paka omwaka oguwedde bwe yaŋŋamba nti abantu bazze basaayo ebitooke byange. Mu kusaawa ebitooke emabegako Latifu yali aŋŋambye nti alina muganda we Shamim alina sente nyingi, Sam amuguza sente ntono. Tusobola Shamim asobola omuddiza sente ye n'atwalawo. Mwaka kyogo? That was last year. 2023. So nemugamba wadde Shamim alina sente nyingi neze sikyuka. Wakwati alina information nti Kanyankole yagenda tankoledde endagaano. So nemugamba sobola kukola ki? Kuchuka kugamba nti Kanyankole yaita kwenda ngone ya acknowledging ako ku sente zonte nzifu oba somewhere na writing nga sinda kana agamba kufunye sente beziti obinzo kwasibwina naye nga bwemba nkoze
mobile money nenda basende nina sente za musindika kusimye jali akwe serisere au kaka kubasa obufuna dera foto atandikira kwani nakwata ekibanja kye agamba mbu wandike n'okutegeera yakiguza Latif nenda bano kozibugwa 5 dirham naawe ogamba yakikuguza polisi ngirina wano. What did you agree upon? Kwasagala gamati mwami Danda asigalawo ng'ali mu bbanga kuba yoreda mazo kiraba yagula ekibanja kiri ekijje bakita bati ekyali mu bbanga tekiriiko muvo. You get it? You have no originality of your land. Are we together, sir? Yes. The land you bought, did it here? Fena twali tuyaninga twatunonya kintu ekimu kikole twavaamu tufuna omuntu yavako kanaluzala yavaka kutunda ekibanja kino kitegerekese uli wali yeganye yakuguza ntamukolanga ki tamumanyi kitegedde kitegeza bakuguza ekintu yali coached simanyi kushali kubanga wali coaching wabwe simanyi apa tubimanyi nebibanja tubimanyi. They are not claiming for chapa, they are claiming for ekibanja. Buli jantu babera balina ebyapa nga wakutuddeko ab'ebibanja. Samo yinza okwanga muyinza kwanga we bananyini chapa nga we muŋŋambi nenga simu bananyini kibanja kitegerekeka era bananyini kya osigala n'ekyapa kyo later n'ogenda mu ntegeragana ne mutuuza akoze atya atuddeko kitegeeza either Sam or Dan has the title but the kibanja belonged to Kanyankola and sold it to someone else and someone else sold it to who was witnessed by the chairperson. Obulaga nti protero nalingi guze obutegedde era tulina tukanyizaako n'omukulu ono ndikiriza naye nga mbadde nnyina ekiteeso kyange ekigamba kwanga omwami milioni 42 agamba yazeeta mu ofiisi yange ng'abaagala mbu ziri wakati ezaate ezekyapa ekyole olina okukolera sikola kyapa bali bangamba nti ngezeeko ku konvisinga Sam wazikwata yazeta mu office nezikwata so era namani mugamba nezimudiza nazigana maliriza okunzikanga engeri y'ekimye kitegerekese decision yamwe gye bamukoze njagenda naye jetolina jotuwa no ati mbadde ze na jemukoze obago gyomanye sembayo okutesa ku mutima gwo okutesa kwa mnade ngambye nti nja kuleeta sente tu meka emilioni nade kugambya 5 no ngamba nti mpeze nkaaga inspector of police nga kwasaganya ebitaka okulagala kusibiria kituufu nga ebyogeddwa Latifu yalipooti mu musango okuba nga basaayo ebitooke bye. Yes, of course mujja musonyi wamanya gano gaba gatusumbwa tte. We are not of the party jamati Serugo. Sam Serugo. So takola mistake mulinya n'omwesiba ko nti agambye gundi. No. Yalipooti mu musango nga basaayo ebitooke bye. Era nafuna kuba amasimu nga tugambye ateebereza atugamba Latifu Shamimu era bajja nga tubakubita amasimu batuuka batulaga nti bemanyi era nga boolaba abantu nti byomwali nako si byankweko nekati babyogera bemanyi. Latif najjako Shamimu muganda we sente ndooza nga amugamba nti agenda muwa wano bwe namugamba nti Sam nenga nangamba njogere ne Sam ono oba asobola okubaguza nembagamba ati Sam nangamba tasobola kutunda loti ajagala kati bagala jamuwa sente nyingi nenjogera ne Sam nagala no plot sigitunda so waita kiseera nga akubira Sam amubuuza Dani yaguzawo sente mmeka Sam waya mugamba sente mmeka nankubira nangamba ne Sam yakuwa sente nyingi ate ziwampayo sente butono ne mugamba kati sente mmekazi yali oyagala kwati twakola ndagaano tinina kwa sente bweziki okundaga Kanyankole kati bama jano jana basawo litokirya Sam byonna Go look for Kanyankole mprintingira mobile money kuwasasulira Kanyankole you know kati ongamba mbe tewabitegera alo mami Kanyankole sente ku mobile money ate no damu no kiguza mwami Latif ate yeno omukolero obuwanyi
nena hakusawo namalo emyaka mingi n'abantu bonna banyobwa mukama wejo bona hakusawo n'okunyeta kanyankole nkanta kumana Uganda niza nkandu muto hatunkulira nuwampiro nanyuma nabo babona bano bamanyi bari nakari gahunda wili nobura mbanje kandi kuza kufa abwa na hato mtu kwanye tukatereraga abwa akaba wa first of all abantu no mutu kuna banje kubaguza bana gompanda era no mukazi wanyandire kunya hali ya kuno mukazi mukuru then uyandita kantu waro bakanyanja nyajiro mucha nakarika na banja njaba ati nabankuwa kuno omuntu asobola okugula ettaka n'amala emyaka 10 najje uwonga yagala amazzi n'amasanyalaze nawule yeyanjula balwirawo ddala ajja okweyanjula nga yagula ddalina neki n'endagaano zino ebyapa bye ate era Shamim kye yakola yajja n'agulimenti zonna ne Kanyankole n'amuleeta ewange n'agamba njogera kubanga gwe mutuufu sikulabanga nako sikumanyi toneyanjuliranga nako era tewakola saaki yonna ng'ogenda okugula ki sikumanyi era sikulabanga kuba toneyanjuliranga nako wadde. Ettaka lino lye watunda walimanya obunene bwalyo oba ekibanja kibuuzo oba LC ettaka lye wasayiningako maama wajja anti byonna tubikubuuza tubijjayo RC so bitegere oba RC chairman ettaka bwe tukwata olukoba okuva wali mpaka wano amazima gasobola okuvaayo nti n'ettaka tebalimanyi bwe lyenkana ekiwulira taata naye ono yasituka ne Kanyankole nono Latif bajja bokka abakozi agulimenti yaabwe tetubagamba tujja kubatira naye twagala Kanyankole abeerewo kuba baali baganye naye twali tugigoba baswakola zino ebbiri eyabano naye twali tugigoba ngono Kanyankole talinakola ki tanajja sisobola kujjukiza mwaka naye nga mwebiri singa aleetadde ebitabo bitwawaandikamu mwebiri kakati oluvannyuma baanoonya Kanyankole bagulimenti gye baleeta tekwaliko omukono gwaffe gwa ya Kanyankole netubagamba tujja gisayiningako nga netumulabye bono yajja n'agulimenti gyagula kaani Kanyankole naye mugijulize kwe tugamba tusobola bantu mukyalo nabankuwa wabaki nagarika nakutu kunakira nagarika natabukomu wandagurizo nuku bona najjana ngu we namanya ngu kamuguza kona arwire aho kateekaho omwitake nero mukoroteje kole nalikolaganyeko naawe bwendeeta obujulizi nga wankwiranga esimu nga nange nakwiranga esimu ne sente zinakusindikira okitegeeza ogwajja okuba omukyama kati waro singa kufumiyo eyo gye walina gye walikozesa mu mwaka mazina manya kikyategeeza amazina kitegeeza eyo information yonna yaga tujagifuna naye agambye takolaganako nange era tankubiranga so yo information gyengenda okufulumya nga yali ankubira nesente namusindikiranga kusimu ye yankubiranga nga nange bwemukubira kwa lujja kuka nga ayagala namba kiyo kyagimanyi yali ya MTN sobola ginsomera ogirina njagikufunira so no esawa enamba gyakozesa wanga manya yali yali akozesa ngeri mumanya gani yaleeta manya ge ani bindeba something kati naye emyaka mingi nenamba gyali akozesa buli omu agimanyi yali 17 ku bantu bani agimanyi kuba buli omu agimanyi saidi ani agimanyi kubanga as you go no please wait you go to court okay bw'owuliriza mu client wo byayogera byo okusinziirako nga mweyongeddeyo bino biyambagwe bino biyambagwe nga mutuse okweyongerayo ku namba eyo gye wakubako ani omulala agirina kubanga as you do your work I'm also going to do mine lete namba eyo gye wakosanga okweza sente eyiyo mwogo omwaka yenkyakozesa 0782 65 4030 eri mmanya ki Lukera Daniel Tukabe bagamba nti omwana wani tuba tumutte beera abattu
Kashi wamuwa mmeka? Sente zaali zikutunukiza milioni 8. Nga teziriko buwandiike bwonna. Nga teziriko bujulizi bwonna. Kashi teriko buwandiike, teziriko mujulizi, teziriko muntu yenna. Nyagange bampita Lukeera Daniel nga mbeera Wakiso. Nkolera ku Equatorial wali Kaso, leave your client ayogera ebigambo bye nga tumukonfuzinze. Omukulu naze ofiisi yalinga sente zisigaddeyo again akole transactions okay then going ahead apology transferring ettaka. So at one point nagamba abantu wali wabi okuyingira soke tukola omufulege ningamba kolawo tugula amayinja with him I sit with him I sit for his office najja nakola omufulege that is way back in 2018. So later around 2019 something like that there are some people who are coming here but broke amanya hizo kulambuza omuntu ploti yonga tumanyi na kumanya. So people kept coming here balambuza kule ngamba sawa mbadde ku mivuyo gy'amataka omuntu alambuza ettaka lyonna abulamuza n'enjuuyo put a sign post there not trespassing not dumping tukera n'agikola tukola nawali ebbunga That was 2019. around 2019 or 2018 somewhere down gigula amaze okukola transaction. So we've been era nze namuwa amagezi omanyi Sam baali banzibyeko ettaka nga sibeera kumpi n'ettaka lyange. If you can afford to shift near where I can see that land oli monitoring the fact waliwo n'abantu baleetawo okulamuza nga tomanyi babajja toliwo okola ekyo nekikwa. So Sam is my friend tusomye ffenna tubadde ffenna byonna. So at one point ankubira because we talk almost every day. Omwo omukulu yajja wano okusawulira era yasooka kukubira nti kumakya zaalisanga kuira omuntu atema ebitooke byange namugamba kiki. I drove paka here. We meet a gentleman, I think he presented himself as Roma, if I remember. Nagamba is in the Boashani. I've been in the States for so many years. Namuwanga sente zange akulekako. Brother. No, yagamba. Someone saying nti bamwa Mr. Umar yagamba he has been in the States for years. Abadde aweereza sente ze omukyala. Mukyala we Shamim. Mukyala we was bro. Yagamba mukyala we. Okay. Shamim. Batuyimiridde awo nze ne Dani ne Sam tubuuza biki bye bakola. So ne bateeka omukyalo ono ku ssimu n'agamba Dani munkoze ebintu bingi nalwa sente zange ne muzirya nani ne mukulu Latif. That's the first time I even had the name Latif. So naye leero sijja kukkiriza muli esente zange omukubadde mukola. Shamim say tell you down on phone. I wish actually I recorded that thing only that my phone got issued. I recorded it because for me ebintu by'amata. So Dan was also here that day. Yes, Dan twamuyita because we were like Dan kuwaguze biki bye tulayigenda maaso. So omukyalo n'agamba Dan mukoze ebintu. Dan ne boogera ne Shamim. Yes, Dan naye n'ayogera ne Shamim n'agamba bino biki bye mukola. yenze. Because your husband, someone who presented the husband said kale oli Shamim siye gwe Shamim. Mia mtoto tukosowa ngamba. Omuntu ye husband yagamba let me call Shamim. Let me call Shamim. On his phone, yes. Right? Okay. Then in that person ngaba sama bintu bino biwambo go report the case to police. I went with him. Reporting the case we put everything. So at a later point bagamba omukulu Shamim narrative wajja ku police. At one point baganga okudde. Then later they came. Nebakola nga babunyonyondi. Byaliwo bingi nyo then later bagwe samuna. This man is a very quiet man. Omuleba seriously. Kati ndaba munyiga kati bawoza. And we because when you are quiet you are always pushed down. So n'abagamba nti mumanyi ganye samuna agamba omanyi ebintu by'amataka bitisa abantu. Let this case take this land. I keep my peace with my family. Mufiriza abantu bano ababiri okukola oyinza okutwala emu emyaka 10 ng'oli musango guno emyaka 10 ng'oli musango bano ababiri bano anti gwoba oli ku mulimu naye bano abaagala okukola sente zaabwe sente za samu ng'oli ku mulimu ne bwe giba myaka naye bano ababiri bano kase oli ku mulimu owulidde agamba n'emyaka 2 bagimala bali ku mulimu naffe ng'otuze naffe era tujja kuddamu ku mabbali naffe twegeyemu
kuba tetujje wano kujja kwota musana nga tuddayo. So naffe wababa abasobola okuteesa baweddeyo tubuulire naffe tuddemu ku mabbali wali twegeyeemu naffe tujje tugalewo olukiiko. Abaana abantu twali poliisi bo bakkiriza okusasula ssaabu tekiki ekiriko bo bakkiriza yende twatula ne bakkiriza Shabimu tractor leta yakyo okusenda era bwe mutamu stoppinga we know lawyer waffe wali Shabimu is backed by RDC. I wanted to put it on record number omuntu bamutemyewo wano Shabimu alesa muzeyi wano ninawo sente zange ndi musiraamu ninawo sente zange evidence showing so yagamba tuli babbi bataka Sam gwoyogerako yabadde alina okubeera mu meeting nze sente namuwa sente because nkola nayo nkola ne Sam sente namuwa muzeyi toyagala njogere kansi ate gwe toni eri Sam tagenda luzinga takalina toni I want to make some simple ruling. Let's wait for the other. Exactly. We do not bring in our idea. If you have an idea, take one. Whatever ideas zabwe, nabwo council you are saying, oyagala ebintu bigwe. Go and advise those people. Atayagala bigwe agwe yongereyo. Agambe n'obujja myaka 2 ajja guoza. Bana abisente zabwe gaziri awo. Bwe yagamba enkaaga n'agamba ate mu banja n'abiri kyekyo 8 ngamba boleeta enkaaga neziri abiri z'omubanja ababulayo miliyoni 2 nja kukola top up tuve mu kulwana eya 20 million naye tetwabiwandika ku poliisi twali bweru naye tetwawandiika wantu wonna era December bwe yatuuka ne tukubira Dani sente ziriwa Dani yagata nafuna sente kyavaamu teyaddamu kwata simu. So bo Shamimu Dani ne Latif bali mu section tuli mu debating how to solve kino ekintu bajja ne figure ya 100 million kati nga bagambye nti ebina biri ku ground tujja bibala there. So the distribution amongst them ekyo side kitwaliko ne twakitegeera how they are going to raise that money naye it was between 3 of them kati ebali mukogera simanya Dani nali simanya amanji oba kife tubimanyi n'oli alina okufiirwa noonyayo miliyoni 6 bano banoonyaana omuntu oli tumaliriza akole ebibye anoonye waagula azimbe ekintu kye kuba kye kyamuleeta nawano kyobalanganye nti Dani Latifu naye asobola okuba ye chief sponsor. They can have because Baba de Latifu ne yakubide Dani esimu nga banyumya bonge ngeyewa so but them batule okay we saw we can resolve this. Dani olete miliyoni 6 boyira bambanya miliyoni 2 olete miliyoni 2 ne miliyoni 10 ekyo kigwewo kibenga kiwe kyekyo Dani obanja Samsung ati yakuwa sente miliyoni 4 endago ya between Dani ne Sam tuga asali tuga polisi buti bawa nono baradenda bawa so wefuge amulisa ni tuwaje meeting zabo tamseba question omukulu atesiganye n'oli nono yali alina okuteekako miliyoni 2 bo bategese bokka batubuulire kiki because ffe standi yaffe dingi tuli ba ready nnyo 100 times ne mu maaso gammwe wano okutuddiza sente zaffe ne bye tutaddewo ne tuva ku ttaka lino oba okusigala ku position yaffe nga bwe tugiriko eyetta tuteeseza nga Dani jakuleta obukadde 5 bano bamutereko obukadde 2 tubadde n'ensonga lwaki agenda kuleta sente ezo. Omukulu ono yafuna obukadde 4 ku Sam ate ne bano Latifu ne bamwongera obukadde 4 mu 2 obwokola ekyapa Dani obukadde bumeka 8 mu 2 obukadde 8 mu 2 yasobola okuwaako Latifu emiliyoni meka 7 ago ge mazima amatuufu kati bwe tunulamu kituufu Kanyankole naye yafunako sente
nga bwayogedde kati netuzireka nti kale bubeere obukadde 8 bwayogedde kati nazo netukola ki netuzijjako kati nazo bwe tuba nga tuzigasse kitegeeza ono aba asigaziza emiliyoni 67 kati tetumugamba bw'ogaana okusasula 6 kitegeeza ojja kusasula 67 naye for now to cut the story short bring 6 bano bateekeko 2 ekyo bwe kiba kigaana ze sikikaka naye nga mukitegeere nti we must make a decision or at least a way forward from here whether positive or negative. Asisi tugende ku kinaana. Dani, ugana lete milioni 6. Dan, don't know your officer. This is you now. Olina wadde mbogamba ozireeta ddi muwulidde akkiriza agenda zireeta kati njagala buwandiike ogenda zireeta ddi za myezi 6 no kasookedde bavuye wange tuli mu myezi 8 kati tuli mu myezi 8 kasookedde muvuye wange mbadde nsaba tugende tutule kino Shamim ezizo zireeta ddi ate mutuwa obudde obutegerekeka muleme tufuulinga leero 24 Mei ate babadde bakimanyi ate mbadde mukimanyi nti kino kijja kubaawo abiri gogandibadde nga gawola dda ku mabbali ate wagamba mwanguye tuve wano Shamim zijjadde mwezi gumu that is 24 June. Sam, are you comfortable with 24th? Dani tugende naye wange mu office. These are two parties all paying. Let's move. Bayinza okutandika ozisasula enkya batugambye mwezi. Yes, bazireeta waffe. Ezra mugambe enalinde kompoze mama yali emabega. Thank you.